abasajja olunaku olwaleero tuyina ensonga ey'okwebaza Mukama, tuyina ensonga ey'omugulumiza. Wooluganda, oyina ensonga ey'okwogera mu maaso ge n'ogamba, Mukama, nkwebaza olunaku olwaleero. Newankubadde byensabidde ebbanga lyonna sinnabifuna, newankubadde byeneetaaga tebinaba kujja kyendi, naye amazima oyina gyonzikye, oyina kye wansisinkana. Nali mu kulemererwa, wansanga nga sirinaayamba, wansanga nga sirina ssuubi. Baako ebigambo byogere eri Katonda olunaku olwaleero, ebigambo eby'okumwebaza. Twatandise omwezi omugya, waliwo be bagenda okuziika ssaawa ey'omunaana, waliwo abali ku bitanda batasobola na kwogera, waliwo abali mu makomera nga tebalina na misango. Naye gw'olina ensonga ey'okwebaza Mukama makya g'olwaleero, n'ogamba, Mukama, nkwebaza. Newankubadde bingi bye neetaaga, newankubadde nsekererwa, newankubadde banjogeredde ebigambo ebiwera, naye nina essuubi, kubanga gye wanzikya waali wabi nnyo. Gye wanzikya, Mukama, nali mu kulemererwa, ng'ab'emikwano nabo bankyaye, ab'eŋŋanda nga bandeseewo, nga sirinaayamba. Wakati mu bizibu ebingi, wakati ng'essuubi liweddewo, amazima gwe wanyamba, gwe wankwata ku mukono, gwe wanzikyayo mu kulemererwa, Mukama, gwe wanzikya mu maziga, gwe wanzikya mu nnaku. Jjukira, Mukama, gye yakusisinkana ow'oluganda, jjukira we yakusanga nga tolina ssuubi mu kaseera ko nga tolina ayamba. Ye Katonda yakukwata ku mukono, ye Katonda yakwagala mu bibi byo, ye Katonda ataatunuulira abantu bye boogera, ye Katonda ataatunuulira mpapula oba wakoma mu kyakumeka, ye Katonda ataatunuulira newakubadde omwami yakulekawo. Ye Katonda yakwagala mu kaseera ako, amazima ssente nga tezirinawe ziyinza kukolera. Bangi bali malwaliro nga balina biliyoni na biliyoni, naye embeera ekaanye. Era buli amutukaka agamba ffe tetumanyi kiddako, wabula tukikwase Katonda. Oyina ensonga ey'okumwebaza, tugamba, Mukama, nkwebaza. Nina ebigere bibiri, waliwo atalina wadde, naye nga yali ekomye okujjako mu yeekaalu ya Katonda, naye gwakuwadde ekisano ky'olunaku olwaleero. Oyina ensonga ey'okumwebaza, tugamba, amazima, Mukama, nkwebaza. Si nze mutuukirivu ennyo, naye olw'ekisa kyo, amazima, gye wanzikya, we nzijukirayo. We nzijukira gye wansisinkana, Mukama, we nzijukira gye wannonda, nga teri yalinnyambye, ab'emikwano bonna nga bankooye, emikwano kyonna nga buli gwe nkubira essimu takyagala kumanya. Jjukira akaseera ako we wali nga tolina ssuubi, mu kaseera ka lockdown nga n'ekyokulya tekiriwo, mu kaseera ka lockdown nga landlord akugoba, Mukama yayimira wamu nawo, yakuggyayo n'akutuusa wano w'oli. Mukama, tukwebaza olwaleero, tukwebaza olw'amakya g'olwaleero, Mukama, tukwebaza olwa wiiki eno empya. Tetubadde na ssuubi era tekibadde mu ntegeka zaffe nti tunaayingira wiiki eno, naye kibadde ekisa kyo kyetubadde tukwebaza. Ne tugamba, Mukama, bwe tujjukira yonna kye watuggya, bwe tulowoozaayo yonna, Mukama, gye tutasobola kubanga tutta, mazima tufukamira wansi, tuvunama ne tukusinza, ne tugamba, oli Katonda omulungi, oli Katonda atatulekereze, Mukama. Oyogera mu kigambo kino ogamba nti omukyala asobola okulekawo omwana we gw'azadde, naye gwe toli tuleka wadde akaseera kamu. Mukama, tukukoze bulungi. Sinyukireyo wanzikya, enfukamira ze wansi nkusinze. Alina kye yakuggya ow'oluganda, Mukama. Wasula n'enjala mulo.
sobra nekwari mukono gwakatuma bible yogana ekamba omukono kwete kuipa wake wakuchimaye chewali obulete wakuchimaye yomuchiswaro wakuchimaye yomusekererwa wakuchimaye yomaziga wewali ngonyometwa wewali ngokanidwa mufamilia yewako wewali ngokanidwa omulimu wekwakuwawo nanasima tolina sulu natolaba oyinza kutandikira ngolaba embereekani nga mumaaso olaba nyanja myufu emabega falawo n'amagali ge osaize kolaba ensozi empamu ensozi ez'amabanja ensozi ez'endwadde ensozi eza renti ensozi eza school fees mukama yakuceye mukama yakulonzeemu yesu tukwebaza mazeewo naye mukama abadde wamu naabwe takulekeredde olukanda kibadde kisa kyakatonda awoleti tonnamufuna weewaawo fiizi tonnazifuna weewaawo kapito tonnamufuna naye mukama alina kyakujje bangi bali mu ntaana nga balese biliyoni ku akawunti naye mukama obulamu bwakuwadde bwokka kikumala okumwebaza kikumala okumwebaza olwaleero kikumala okumwebaza wiiki eno yonna n'omugaba mukama simaanyi gange ez'okubeera omulamu sikwagala kwange ez'okubeera omulamu kibadde ekisa kyo kwebaza yesu kwebaza mukama abazibu obadde wamu nange obadde wamu nange mukama mumbeera zonna obadde wamu naffe yesu mayenga abangi obadde wamu mukama totulekeredde yesu totulekeredde ayi katonda tukwebaza olwaleero tukwebaza kitiibwa kyamawaka tukwebaza kabaka abakabaka tukwebaza nate olunaku olwaleero olw'ekirabo eky'obulokozi kyotuwadde mukama
ya kuwangula waliwo endwadde bwezisajja nga zikuwangula nga gwe buli ssaawa obeera ku kitanda buli ssaawa gwegwe babanja buli ssaawa gwegwe bagoba ku mulimu buli ssaawa gwegwe bawaayiriza embeera we yatuuka mu bulamu bwo nga tolina ayamba nga tolina maanyi gakiwangula yesu yayimira wamu naawe yayimirira wamu naawe yagolola omukono gwe n'akyawo embeera eyo eyali batenga ekuwangula eyali kulemesezza okweyongerayo mu bulokozi eyali kulemesezza okuweereza n'omutima gwo gwonna mukama tukwebaza bingi ebyali tuwangudde mu bulamu bwaffe bingi ebyali tukye mu kwagala kwo bingi ebyali tukye mu kisa kyo bingi ebyali tumazeewo mukama bingi ebyali tutute bavubuka bangi mukama twali badde tunywa njaga bangi mukama bali ku mastriti bangi bali mu makooti akaseera kano bangi bali ku bitanda ife tukwebaza olwaleero singa tewali wa munafe singa tewayimira wa munafe mukama singa tewetika musalaba n'ogende kugolokosa yesu twali badde twawangula twali badde mukama twamanyibwawo tutute yesu tetwalisobodde mukama kusasulira bibi byaffe emige gyakukuba tetwali gisobodde saddaaka gyewawaayo mukama tetwali gisobodde tetulina kyetulina kuwaayo buli lunaku ng'abedda abaasalanga endiga mukama tewali kyetuli naye mukama kyali kisa kyo wayimira wamu naffe mukama n'otuwanguza n'otulaga ekisa kyo kyetuba tukwebaza wiki eno ng'abasajja tugaba mukama basajja bangi nga beeyonoonesesa bangi balina abakyala basaga okudda waggulu bangi baasuulawo obuvunaanyizibwa bwabwe bangi tebaagala kumanya ne mukama ffe tukwebaza tukwebaza nti otuwadde ekisa tukwebaza nti oyimidde wamu naffe mukama tukwebaza kubanga okwesa ebinene kyetuba tukusiza ne tugamba nti oli muku ne tugamba nti oli munene mukama buli katonda ayisa byonna ekitiibwa n'amateeka si lw'amaanyi gaffe mukama si lwakubadde nti tusaba nnyo newakubadde nti twasoma nnyo naye olw'ekisa kyo badde omunafu otulwanidde entalo mukama zetutasobola zetutalaba waliyo ebituluma nga tetubiraba nakumanya mukama nga tetulaba bimaze kuyitawo netutegeera nti abadde katonda yatuyisizaawo kira akisidenti gye yakuwonya eyali etwala obulamu bwo n'ekyali kisa kya katonda yakolola omukono gwe n'akoma kweyembeera mukama naffe tukwebaza olwaleero oli katonda omulungi tukudiza ekitiibwa n'amateeka tukwebaza.